Teri kuzikiza. Bobi Wine agamba teri kuzikiza. Omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agamba teri kuzikiza. Agamba tetugenda kugwa mu maanyi. Bobi Wine avuddeyo n'agamba bannayuganda nti tetugenda kulekerawo okwenyigira mu kalulu. Tetugenda kulekerawo kuparticipatinga mu kalulu wadde abasajja bakabba wadde akalulu kabeeramu emivuyo mingi. Bobi Wine bino yabyogedde nga akalulu ke Kayunga kamaze okulangirirwa. Bobi Wine yabyogedde nga byabakama n'akakiiko k'ebyokulonda bamaze okulangirira Andrew Mwonge owa NRM nga ssentebe omujja owa LC5 wali eri mu disitulikiti y'e Kayunga. Era Bobi Wine yavudde n'ategeeza bannayuganda nti tetulina kugwa mu maanyi wadde akalulu bakabba wadde batusiba. Bobi Wine agamba nti President Museveni ne banne bategeka akalulu, naye oluvannyuma lw'okutegeka akalulu ne batandika okubonyaabonya aba opposition aba participating nga mukalulu, abamu ne batandika okubasiba, abamu ne batandika okubatokyalinga olw'ensonga nti bavudde ne batandika okubavuganya mukalulu. Era agamba nti yeewuunya ensonga lwaki President Museveni ne NRM bategeka akalulu ng'ate tebaagala ba opponent abagenda okubavuganya. Ebyabadde e Kayunga buli omu yabirabye emivuyo egyabadde e Kayunga, abamu babasibye essaawa zino bakyali mu makomera, abamu babakubye bakyali mu malwaliro ebitongole bya security. Emivuyo gyabadde gy'amaanyi wali eri e Kayunga. Bannayuganda oluvannyuma lw'akalulu k'e Kayunga okulangirirwa nga kiraga nti Andrew Mwonge wa NRM awangudde Harriet Nakwedde owa NUP, Bannayuganda baweddemu essuubi era ne bagamba Bobi Wine nti okwenyigira mu kalulu tekikola sense. Era Bannayuganda bavuddeyo ne bagamba Bobi Wine nti tulina okulaba ntulekerawo okulaba ntuparticipatinga mu kalulu k'abasajja bano ke bategeka akatali mu bwenkanya, akatali mu mazima, tuwestinga time yaffe. Wabula Bobi Wine yavuddeyo n'agumya Bannayuganda n'agamba nti tetupowa, tetulina kugwa mu maanyi, tulina okumanya ntugenda mu maaso n'okuparticipatinga mu kalulu wadde temuli bwenkanya, wadde abasajja bakabba, wadde abasajja batusiba, naye tetulina kulekerawo. Era Bobi Wine agamba nti mujjukira abasajja batutwalako obuwanguzi bwaffe mu mwezi gwa January ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Bobi Wine agamba nti Byabakama Simon Byabakama okuvaayo n'alangirira President Museveni ng'omukulembeze ow'eggwanga erya Uganda agamba nti Simon Byabakama akikola mu bukyamu. Bobi Wine agamba nti Bannayuganda bamanyi omuntu waabwe gwe baalonda, bamanyi omukulembeze waabwe gwe baalonda mu mazima. Wabula agamba nti Simon Byabakama yavaayo n'alangirira omuntu gwe baakuba akalulu President Museveni. Naye agamba nti tugenda kulekerawo okulaba ntuparticipatinga mu kalulu. Bobi Wine agamba nti okuparticipatinga mu kalulu y'emu ku ngeri ey'okulaba ntujjako omusajja ono tumujjako ku buyinza, ey'okulaba nti tununula eggwanga lyaffe. Era agamba nti tujja kusigala nga tuparticipatinga mu kalulu, tujja kusigala nga twenyigira mu kalulu wadde temuli bwenkanya, wadde sika amazima, naye kituyambako okulaba nti tuexposinga ebikolwa ebikyamu ebya gavumenti y'omusajja ono President Yoweri Kaguta Museveni.